aweebwa ekitiibwa Katonda affe omulungi, Katonda w'omu ggulu nannyini buyinza atukuumye okutuusa olunaku olwaleero. Tumwebaza kubanga okwagala kwe n'ekisa kye bibeerera ennaku zonna. Nkwanirizaako omulabi wange, gwe omulabi waffe wa 3ABN Owelutente tusanyusa okulaba ate era otuukidde ddala mu kaseera akalagaane aka puroguramu yaffe Bayibuli egamba ki. Gwe omulabi wange owa bulijjo w'olulanga nkusanyukiddeko mu ngeri enjawulo webala okutweyungako n'olunaku olwaleero. Twebaza Katonda akuyisizza mu wiiki ennamba weewaawo era atusobozesezza n'okutandika endala mu maanyi bwe tulowooza kuba kati tumanyi nti tusimbudde buto nga tugenda kwambalagana ne wiiki nga bwegenda okutambula. Eyakatweyungako omupya tukwaniriza naawe mu ngeri enjawulo webale kujja kutweyungako eno puroguramu Bayibuli egamba ki mwe tuddiramu ebibuuzo byaffe ebirabika ng'ebitusoomooza mu ntegeera okuyita mu kigambo kya Katonda. Weewaawo n'ebyo bye tuyitamu mu mbeera zaffe ez'obulamu nga twagala okumanya nti Bayibuli ebyogerako ki. Kale webale kutuuka akyali ewala nkwaniriza bambisembera kumpi naye bw'oba ojja jangu n'ekitabo kyo twagamba nti tuteebwako bye twewandiika olw'okwejjukanya n'okuddayo okwefumiitiriza kw'ebyo ebibeera byogeddwako. Jangu n'ekitabo kyo n'ekkalaamu ate Bayibuli yo togirekaayo kubanga eyo kya nsonga nnyo kubanga yekiikirira Katonda waffe mu puroguramu eno okutugamba ebyo byonna Katonda by'alina okutugamba kubanga kye kigambo kye ekitukuvu. N'olwaleero tugenda kutandikira nga bulijjo tuggulawo puroguramu yaffe n'ekigambo kya Katonda. Leero tugenda kwebulirirako mu Yoswa essuula ey'okusatu nga njagala okuggyayo olunyiriri olw'omwenda n'ekitundutundu eky'olunyiriri olw'ekkumi. Yoswa essuula 9 agamba bw'ati: Yoswa n'agamba abaana ba Isirayiri nti mujje wano muwulire ebigambo bya Mukama Katonda wammwe. Yoswa n'ayogera nti ku kino kwe munaamanyiranga Katonda omulamu ali mu mmwe. Nange kankozesa eddoboozi lyerimu erya Yoswa lyakozesa nga nkugamba nti musembere muwulire ebigambo Katonda by'ayogera kubanga tukozesa kigambo kya Katonda okulaba nga tuddamu ebibuuzo byonna bye twebuuza ate era nga tumanyidde ddala nti okuyita mu kigambo kino mwe muva obulamu obutuyamba okutambula obulungi nga Katonda bw'ayagala, bwe bulamu obutuyimirizaawo nga tetwekoona mu nkongeza ensi eno. Nkwanirizaako bulijjo Maureen Namutebi nze ntuulawo mu puroguramu eno gikutuusaako n'ogikwanjulira naye era mu studio sibeerawo nzekka. N'olwaleero Mukama Katonda atuweerezza era omusumba we agenda okutuyamba okuddamu ebibuuzo mu session y'olunaku olwaleero. Ng'ono omusumba njagala mutwegatteko tumusanyukire ye musumba waffe Kimbugwe Job. Ssebo omusumba tusanyusa okukulabako. Nange nsanyusa okubalaba. Weebale kukkiriza kujja kutwegattako mu puroguramu yaffe eno. Tugiyita puroguramu y'abamanyi. Wow. Kubanga mu puroguramu eno twagala kubeera bagezi. Twebuuza ebibuuzo byonna tulabe nga tetwesittala kigambo kya Katonda mu ngeri yonna. Amina. Essebo. Era tukkiriza nti Mukama yasinga okumanya. Weewaawo. Yasobola okutugeziwaza n'otuwa ansa entuufu. Bwe kiri. Weewaawo. Ssebo tukusanyukiddeko mu puroguramu eno. Kankusabe olamuse ku mulabi waffe atulaba. Munange mukwano gwange nange njagala okukwaniriza n'okukulamusaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nebaza nti puroguramu eno ogigoberera. Puroguramu weeri naye ng'ekigendererwa kyayo kweyongera okutegeerera ddala Katonda. Era nzikiriza nti okuyita mu yo tugenda kweyongera okukula okuva we tuli okweyongera mu maaso. Ate nga naawe osobola okuba nga kaali nti okaweereza mukwano gwo ne tubeera nga tutambulira wamu. Bwe kiri. Mukama akuwa omukisa, Mukama bawa omukisa. Amiina. Abatamumanyi bulungi omusumba waffe akulembera ye district leader mu busumba obw'ekikajjo. Buli Nateeta o Kikajjo Nateete Nakawuka Road. Kati awo omusumba waffe waatuula wakolera obuweereza bwe naye tumwanirizaako era abalabe bange nsaba mumwanirize mu ngeri enjawulo kubanga tujja kumwetaaga mu kaseera nga akafaananako bwe kati. Musumba waffe twagala tuggulawo puroguramu n'okusaba. Okay. Essebo. Kale katweyombeke tuweyo okusaba.
Mukama Katonda kitaffe ataggwaawo muyinza wa byonna, tukwebaza kubanga otuwadde omukisa okuddamu okubikula ekigambo kyo. Ekigambo kyo kitaffe kyekigeziwaza, ate kitaffe gwe wakiwandiisa. Tusaba nno tuwa Omwoyo Mutukuvu oyo yawandiisa ekigambo kyo atuluŋŋamye nga bwe wawa omuddu wo Yusufu n'aluŋŋamizibwa n'annyonnyola ebyo Katonda wange byali ebituufu ng'ali maaso ga Falaawo n'abala bonna Abayisirayiri. Naffe taata tusaba okunnyonnyola okuva gy'oli okutuufu okutagenda tuwabya, ne tubeere kitaffe nga tuteekebwateekebwa olw'obwakabaka bwo, tukwegayidde ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Musumba waffe omulabe waffe yatuweza ekibuuzo ekyasookedde ddala. Ng'abuuza nti ddala Kaawa yali ategedde enteekateeka eyaweebwa Adamu ey'obutalya ku muti ogw'okumanya obulungi n'obubi, anti kubanga ekyawandiikibwa ekyanaamukolera omubeezi amusaanira mu bukomera, n'amukolera omubeezi amusaanira kijja luvannyuma lwa tteeka liri eryatolyanga omuti ogw'okumanya obulungi n'obulamu. Yes, kati ndowooza omulabi waffe bw'asomye akawunti eyo yagenda okwetegereza ng'alaba nti oba oli awo kaawoona okusobya yali tamanyi etteeka eryali lyaweebwa Adamu ery'obutalya ku muti ogwo. Kati ye bwe yatuuka olw'obutamanya ndowooza n'akola atya, kubanga mu akawunti bw'otunuulira ensengeka y'ebigambo ddala olaba nga gye kitandikira etteeka lye lisooka, then Kaawa n'alyoka akolebwa. Ndowooza oba tujulizeeyo nga tusoma twandisomyeyo osobola okusoma mu lubereberye akawunti eryokubiri oba chapter 2 essula eryokubiri osoma olunyiri okuva ku 15 baleka olw'18 alabika nga kyayogera ddala kituufu. Teeka lye lisooka Kaawa n'ajja 15 agamba bw'ati, Mukama Katonda n'atwala omuntu n'amuteeka mu lusuku Adeni alulimenga alukuumenga. Yesebo 16 Mukama Katonda n'alagira omuntu n'amugamba nti buli muti ogw'omu lusuku olyangako nga bw'onooyagalanga. Okunyweza ekyo tagamba bantu, agamba muntu Adamu. Enda mu maaso 17 naye omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi togulyangako, kubanga olunaku lw'oligulyako tolirema kufa. Era akozesa omuntu omu, si mu bangi, sinjula so si pulo. Togulyangako so temugulyangako. 18 Mukama Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu okubeera yekka, n'amukolera omubeezi amusaanira. Webali nnyo nnyabo, webalire ddala. Kati ekibuuzo kye kiva kijja kyeyabuuziza mwannyinaffe nti olowooza si kituufu nti Adamu ye yali yategeera bino naye nga Kaawa ye teyabimanyako. Era y'ensonga lwaki Kaawa kyali kyangu nnyo okugenda okukola ekikolwa ekyo nga tamanyi. Ndowooza nti oyinza okifumitiza bw'otyo olw'olunyiriri luno obeera ennyiriri zino, naye ekituufu kiri nti Katonda talina kitonde kye yali atonze wansi w'eggulu ekirina amagezi okwenkanankana ne Adamu ng'ogyeko Yesu Kristo yennyini. Abantu abaatusooka bayitibwa aba antediluvians, abaaliwo emyaka 2000 egyasooka nga amataba tegannaba kubeerawo. Kwegamba bwebanga bwe libanga kkolero be balina first hand information oba ebyo Katonda kyakoledde ddala nga temunnaba kubeera mu duplicate ya kibi nnyo. Adamu yali atondeddwa nga teyeerabira. Ekituleetera okwerabira kibi. Adamu yatondebwa nga Katonda tekimwetaagisa kumala kwekwekanga Musa bwe yeekweka naga nti tojja kundaba kubanga ekimuziyiza okumulaba kibi. Kati ebintu byonna Katonda bye yali agamba Adamu
yali abimugamba ng'omusomesa agenda okubeera caretaker ate omusomesa omuyigiriza ng'abanajja bonna Adamu ateekeddwa kubannyonnyola enteekateeka ya Katonda nga bw'eri nga kitegeeza nti Adamu ono talina kintu kyonna kye yali ateekeddwa kukola okuggyako okutegeeza abantu abanaava mu ye n'ebitonde byonna ebitondeddwa okubiyigiriza n'okubisomesa kyova olabanga omusomesa omukulu kyasookerako kyekiriwa ku magezi ge yali amuwadde kwe kutuuma n'ebisolo amannya nga Katonda si yagamuwadde ekyo nno kirina kye kitegeeza ng'atunula butunuzi bw'ati n'alaba enkola yaakyo empisa zaakyo buwangwa bwakyo neeyisa gye kyeyisaamu n'akiwa erinnya naga nti gwe oli embuzi era n'otuuka ekiseera n'oga nti eno embuzi ebulaabula ddala mbuzi oluvannyuma lw'okulumala akabanga naawe ogiraba ddala nga nki nga ddala mbuzi nga toyinza giteekako linnya nti oli nkoko kati Adamu yali aweereddwa amagezi ago era bw'afuna mukyala we ebitabo ebirala ebinnyonnyola omanyi bayibuli eno teri bayibuli egamba nti singa ebigambo byonna byawandiikibwa mu bayibuli eno teyandisituliddwa bantu kituufu yandibadde nnene nnyo erina ensonga zeekoonako naye ng'ezikoonako mu bufunda bwazo naye nga nkulu waliwo ebitabo ebinnyonnyola ku Adamu ne mukyala we nti baamala ennaku 40 nga tebannaba kwonoona ennaku 40 Adamu ze yamala ng'ensi tennaba kwonoona gano galimu ekyama bw'oba ogasomyeko Yesu Kristo yamala ennaku 40 ng'amaze okuzuukira nga tannaba kugenda mu ggulu Yesu Kristo yamala ennaku 40 mu ddungu abaana ba Isirayiri baamala emyaka 40 mu ddungu kakati anaago galina symbolic abaana ba Isirayiri Musa abajja Misiri naye agenda okutandika nga tannaba kuva Misiri yamala 40 ate bwe yagenda naye mu ddungu yamalayo emyaka 40 kati nazino ennaku amuteekateeka gyasinkanira ekikomye ennaku zino 40 ziri so symboliki nti era oba oli awo wabeerawo okugumiikiriza okuwangula ekibi oba ekibi okuwangula mu nnaku 40 anaago kyebava bagambe ennaku z'omubizi waliwo ebintu oluusi bye tuyita kungulu naye nga birimu amakulu ag'omuki ag'omunda kati kaawa mu zino ennaku 40 yali amaze okunnyonnyolwa biki Katonda bye yali amaze okulaga Adamu era Adamu ng'amutambuza ng'amulaze olusuku ng'amulaze ebisolo byonna ng'amulaze kwegamba Katonda kiki kyabaagaza era kino tekyamugwira bugwezi nti yakola bambi tategedde nga Katonda omuluŋŋamya buli kimu yali akitegezezza Adamu ate nkugambe nti Adamu teyeerabiranga ate nga ne Katonda tavaawo kubanga yabakyaliranga ate webali kukyogerako Katonda wadde nga yali ategeezezza Adamu tekyamuggyako kubeera nti yalina ate enkwatagana ye n'omukyalo ono ey'enjawulo kyova olaba bw'amala okutonda Adamu Katonda asigala nga Katonda bw'atonda omukyala Adamu bw'amala okutondebwa bw'ati n'atandika okutegeera kyasooka okulaba talaba mukyala yalaba Katonda amaaso ge bwegazibuka bwe gati mu kutegeera Adamu yatandika kulaba Katonda ne kaawa bw'amala okutondebwa tatandikira kukulaba mwami we kyasooka okulaba bw'ati watandika okutegeerera asooka kulaba ani nga kitegeeza nti ebirala byonna nga tonnabiraba nga tonnaba kubaako kyonoonya mu bintu by'ensi eno nze fast era Katonda yakwata omukyala n'amutwalira ani ng'amaze okubondinga naye nti oli mukuwa naye gwe ovunaanyizibwa okubeera nga oresipondinga ku nze nga kitegeeza nti buli kintu kyonna nga era omwoyo bwagamba nti bwe tunaatuuka mu nsi empya kye tunaaba twetaaga kyonna nga tetunaba nakisaba obadde oyagala kino kubanga oludevelopinga ekirowoozo bw'oti olw'okuba nti Katonda alina omwoyo
ow'amagezi okusinga ffe ng'amanya nti ono ali mu bwetaavu yataaga kino mu ekyo kitegeeza nti obwetaavu bwa kaawa bwonna obwali bwetaagisa okulabika nti abaako by'amanya era Katonda yali waali okumukola ki okumuddamu nga kitegeeza nti kaawa teyabula lwakuba tamanyi okay kaawa yabula kubanga naye amanye ekituufu yali amanye ekituufu n'asalawo kubanga era baali bategeezebwa nti temugeza ne mweyawula ebitabo ebisinga okunnyonnyola ku ekyo mwoyo munnabbi agamba nti bw'onaasoma ekitabo ekirina mu Luganda ndowooza kigamba nti Edeni gye twafiirwa oba eyatuvaako baali bategeezebwa nti temugeza ne mukola ki ne mwawukana era ono omukyala yakimanya nti baŋŋambye sigeza ne nva ku mwami abaffe kati kiki ekyamuwugula atandika okumantamanta kakati okugenda ng'amantaala nga mugambye kwegamba kwali kubeera ng'ayagala kubeera si kinnoomu naye endowooza eyo teva mu bwa Katonda eva mu nkola ya Setaani kubanga Setaani yamali amaze okweteerawo obwannakyemalira ng'ayagala kwewaggula Katonda nga ne bamalayika amaze obbasalako n'abagamba nti Katonda nakyemalira osobola okubeerawo embeera eyo yali amaze okugiteekawo ng'atandise okuteekawo debate mu bwongo bwa Adamu ne mukyala we tesobola okubeerako kyokola ki kyokola nga ggwe ono wadde yakutonda era watandika kulabira ku ye amaaso go bwe gaazibuka weegati gaatandika kulaba Katonda n'osobola okubeerawo nga toli naye ate n'ekirala osobola okubeera ow'amagezi okusinga ku Katonda oba okwenkanankana n'ani kati ekyo kye kyasinga okuwugulaza kaawa era mu kikula ky'omukyala ono mu kikula ky'omukyala ekyasinga okumutwala si kirala yayagala okufuna difference era ojja girabanga traits ezo zisobola zirondoola mu bulamu bwaffe ng'abantu twagala nnyo okubeera ab'enjawulo twagala nnyo okweteeka kuba naffe kwegaba tubeere supiriya kyoba olabanga omukyala ayinza okutuula n'agamba naye Katonda yantonda naye kakkala kano tekamala ayagala okusukkulumako kwako kakkala ennyindo eno yagiteeka wano nesinga ebeera n'ekituli bw'ekiti nga kiwanvu ate yandibadde ekola nnyo n'amannyo ne bagawummulamu ebiki kati n'omusanga nga yeetonaatona kitegeeza ki kitegeeza nti Katonda yakutonda naye ayina ky'ataakola ekituufu ng'owulira nga tewamatira naye ekyo ekireeta ekyo si kirala mulabe yaleeta okuwankawanka era yakuleeta mwana omukyala nanga nti Katonda yagamba nti obeere n'omwami mubeere mwenna niyo osobola okubeera ng'oli libru ng'okola nga ggwe bw'oyagala era bw'aba atambudde n'atuuka mu lusuku agenda okutunula n'alaba nga kirungi kisanyusa amaaso kyandiwooma nno kyandiwoomye nno naye ate waliwo n'ekirala ekyagwawo kwe kulaba omuti guno nga guliko ensolo oba nga guliko ekitonde ekirala gwe musota ate nga gwogera ne gutandika okwogerera abaffe mwoyo munnabbi agamba nti omusota gwe tulaba kaakati gwanjawulo ku misota egyo era nga bwe tulaba abantu abaliwo kaakati banjawulo ku bantu Katonda be yali asoose okutonda byekugambye bano abasajja abaasooka baali basajja bagezi nnyo baali basajja bawanvu banene nnyo ekibi gye kikomye okutukoza n'okubeera abatono n'okutuyimpa ne bufunda ne baali balungi nga banene nga bantu batuufu kati mu ekyo olw'okuba nti ekibi kigenze kitukoza tetuyinza kwegeraageranya n'abantu bano abaasooka abantu abaasooka baali bagezi kankuwa ekyokulabirako obugezi bwabwe amu balowooza nti amagezi gazze kati naye amagezi gagenze gakendera bukendeezi olw'ensonga nti abantu ab'edda tebakwatanga nti kyomuwadde awandiikirewo era n'abasoma bayibuli abasoma ebyafa bibaga nti bayibuli zino tizawandiikirwawo n'abatume bennyini nti Yesu yamala nakuvaawo naye nga bakyakola ki bajjukira bulungi jjukira olunaku bweruti ennaku z'omwezi bweziti yayogera bwati ne bwati ojjuka sitole n'agiwa yonna nga bwe yali actually noba mwe muva ne Katonda we yakubirizanga abaana ba Isirayiri nti mutuuze ng'abaana babuulirenga nga mutudde nga muyimiridde nga mwebase kweganga babuulira ebyafaayo wano wabaddewo ekyoto kuva mulembe ku mulembe bajjajjaffe nga tibatawaana kuwandika baali bamanyi okuwandiika naye ng'atuula n'akunyumiza jjajjaawo olugero kwegamba ne kibeera nga kitambula
baali boogera bwogezi ate nga tekivaawo ne kaakati oyogera oli awandiika bwe kiri bw'otaba nno na notebook amazima era mugenda okuva mu lukiiko ate kati tekinologagambye ennaku z'omwezi mmeka tekinologi yabyanguyiza kati ne bino tebikyakola eby'ebitabo obeera ku ssimu kuwandiikira ebintu byo kubanga olumaliza bw'oti oli yeerabira n'ekintu ky'alina mu ngalo amazima sinalabako omukyala ng'anoonya akambe ng'akatadde wano ate bw'ati ali mu kusalira mu lusuku pressure ne stress zituli bubi omuntu yeerabira n'ekintu kozi foko nkitadde luddawa ng'ate agiina mu ngalo amazima nkitadde luddawa kubanga obwongo bugenze bukola ki bupunguuka stress mungi ebintu bye tulya bitwonyoonye nnyo emibiri gyaffe si bwe kyali mu kusooka so Adamu yali ajjukira bulungi abantu abaasooka baali bagezi nnyo ekigende wala era mu ekyo kyova olabanga Katonda bw'agamba Nuuwa nti bajja eryato Bayibuli egamba nti omulembe ogwo gwonna wabajjira eryato enkuba yali tetonnya baali tebalabangako ku mukoka baali tebalabangako nkuba nga bwefukumuka ne yamugamba enkuba egenda kujja eyike ku nsi kuno oteekeddwa kubajja liki lyate eryato eryo libeere nga lyakalina era lyalina kalina zaalyo muno omulembe twewanira bwerere nti ffe bwerere wansi nga waliyo ensolo nga waliwo abantu nga waliwo n'ebinyonyi era mu ekyo n'amugamba nti lijja kubeera futi bweziti lijja kubeera nga ligazi bweriti lijja kuba bino na bino naye omuntu atabajjangako omuntu atamanyi kwegamba nkuba bwetonnya n'amazzi agakulukuta tagalabangako magezi kyago goyinza okukola okulayika nti ekintu bwe kinajja empewo tegenda kubeera ng'ekisaanyaawo kitegeeza nti abantu bano baali baki baali bagezi nnyo ekigenda ewala era of course baaliko n'okulungamizibwa kwa Katonda mu bufunze abantu bano abaatusooka tuleme kubalowooza nti nno balinga ffe era abantu abanaazuukira bagenda kwewuunya bwe banalaba ku bajayanti si bano nga beewuunya ekiwe kigenze nga kyongera okukoza abantu kigambibwa nti Adamu yali bufuti nga 18 obuwanvu mukyala we futi nga 17 musumba sinza nakugamba zange kati weerabanga bakuteekako futi bakuteekako ababonga babesatu oloko machinge n'oli ensonga lwaki Bayibuli egamba nti mu nsi empya tugenda kulya ku muti ogw'obulamu ogugenda okutukuza tumachinge mu kutegeera abamu abavaako ebitundu eby'omubiri kwegamba tubeere nga biddamu ne bitonda bulungi mu kuzuukira tugera kuddamu tubeere nga tukula tulabike nti tumachinga ne bannaffe era ba Adamu bajja kwewuunya ekibi kino nti mu bazzukulu baabwe mulimu n'abafuuti emmeka ebbiri amazima naye tebagenda kubeera mu nsi mpya babeere bwe batyo tuteekeddwa ku machinga tubeere ku saizi etya mu ekyo nga kitegeeza ki nti obwongo bwa Adamu bwali soba ate nga n'ogwo gwe bagamba yali akitegedde bulungi kaawa yali soba ate ne yali ayogedde yali tayinza kwogera n'ono n'amuleka nti abeere nga tamanyi Katonda yali kkiriya nnyo okulabika nti engeri yonna ekoleka omukyalo ono akimanyi nga tuva ku kibuuzo kino kyoyisaawo wandyebuuziza nti bwe kibanga kyekyo bo batabani baabwe Kayini ne Aberi bo baategeera ensonga zino era bwe baba tebaazitegeera lwaki omwana anenyezebwa ate omu n'asiimibwa kitegeeza nti era taata yatwala obuvunaanyizibwa bw'aba yatwala obuvunaanyizibwa n'abannyonnyola nti kikolebwa bwe kiti ayinza atya okubutwala eri abaana n'atabutwala wa maama kitegeeza nti era yakola omulimu kyova olabanga Kayini yaagaana bugaanyi muganda we nakkiriza era mu ekyo kitegeeza nti Adamu omulimu ogwo yagukola wadde ekibi naye kyamukola ki kyamutwaliramu n'anafuwa era naye n'ayonoona ne mukyala we naye nga Katonda yali akoze ekisinga ndowooza musumba maliriza ng'okkaatiriza obuvunaanyizibwa bw'abaami awaka obuvunaanyizibwa bwa taata kwegamba nga bw'ogambye nti Adamu yali omuyigiriza omukulu nga yalina okusomesa omukyala n'abaana enkola ng'ebyo byamuweebwa Katonda nze njagala mu bigambo bye musumba malirize ng'okkaatiriza obuvunaanyizibwa taata ali awo atudde atulaba tewali musumba ewaka asooka okujjako ggwe Bayibuli kyeva egamba nti
gwe oliwo mu kifaananyi kya Kristo gwe kabona gwe musumba bwayigiriza amakago kyekateekeddwa okubeera oba okukola nga kitegeeza nti setaani atubbyeko omukisa guno maama abasajja tukeera kudduka n'abamu ne tuva mu maka gaffe ne tumala wiiki nga tetuliiwo tumala omwezi obuvunaanyizibwa ne tubusuula obw'emmaka ne tunoonya ebyebweru era ebivudde mu ebyo amaka okugalekerera Adamu gaamuddukako omukyala n'agenda nga tamanyi gy'ali agenda okudda nga byaleese biki nga birala kino kitutegeeza nti katuddeyo ku nkola Katonda gye yateekawo bataata muyigirize abaana bammwe abakyala mu baluŋŋamye era Katonda jatuwa omukisa tuleme kutomera nga Adamu bwe yatomera. Amina. Ennyabo. Amina. Tuyanza nnyo musumba otulungamiza bulungi mu kibuuzo ekyo. Kakati mu ababeereyo ne mwekwasa nti omukazi yaleeta ekibi. Omusajja wali obuvunaanyizibwa okulaba nti omukyala taleeta kibi kutuuka kukyangalanya maka. So katugambe nti ng'omusumba bw'agambye buli omu addeyo buli mbuzi ku nkondo yaayo. Buli omu addeyo mu buvunaanyizibwa bwamukwasibwa Katonda nga bwe kyali. Tujja kwewala emitawaana mingi. N'olw'ensonga eyo mukwano gwaffe yabuuziza ekibuuzo ekyo ndowooza okitegedde nti kaawa teyakolera mu butamanya naye ensonga ya choice ey'okwesalirawo kubanga ekyo kyabalekebwa Katonda ng'ekirabo yakibawa n'agamba mukozese okusalawo kwammwe olw'okuweesa Katonda ekitiibwa naye kaawa bwe yanoonya ebibye olw'okwagala okwefuniramu twamaliriza ng'ensi efunye ekibi ate ye Adamu naye bwe yakikoona oba oliawo singa kaawa yalya Adamu n'atalya oba oliawo byandibadde birala naye olw'okubanga Adamu omutwe omuvunaanyizibwa omusomesa omukulu naye bwe yasalawo okuwabanga omukyala bwe yali awabye bwe buti ensi n'eryoka etutabukako kwe kulaba bino bye tulaba olwaleero naye katwejjukanye obuvunaanyizibwa bwaffe ffe mulembe guno ogwaffe tukole ekitugwanidde okukola nga ne Mukama ye mubeezi waffe. Tweyanza nnyo tweyanzeege musumba waffe olambuludde bulungi nga tetunagenda ku kibuuzo kiddako katisooke tuwummulemu katono nnyo tukomewo. Katonda ayagala abantu be okusiima enteekateeka y'emmere mu ngeri etaalwaza obulamu waffe. Waliwo obukwakkulizo bwe twetaaga okutunuulira eri ffe ffenna abaagala okukuuma obulamu obulungi. Ffenna twetaaga okubumanya era okubuyigako. Obulamu bukolebwa ebintu bingi era ng'ekimu ku byo y'endya yaffe. Kyova olaba puroguramu Effumbiro ekuleetedde engeri gye tuteekateekamu emmere ebyokunywa ate nga bigasa obulamu bwaffe. Lwaki Katonda ayagala tulye bulungi? Kubanga Katonda atwagala era atwagala nga tuli balamu naffe tusobole okumuweereza obulungi. Okimanyi nti abasiika paanyoni kutto abamu tebamuliwa bwetyo w'omusiikisa ekituufu bw'omala omusiikisa olina muliwa ebyo bye bireeta kansa gasingira ddala kugalyama abantu amata ge bamanya ag'ente naye ate go kuba ag'ente galina nabyo ebibisa byabo naye ate gajja ne kuba wandikiisa side effects n'ebirala bingi tobusubwa ku puroguramu Effumbiro nga tukuleetera abafumbi ab'enjawulo nga batulaga engeri gye tuyinza okuteekateekamu emmere yaffe buli lwa Sande essaawa 5 wano ku 3 ABN TV nange omwanjizi wo Nantume Nora. Kulikayo omulabi wange okuva mu kuwummulamu okwo tuyingidde mu kitundu ekyokubiri ekyo puroguramu eno eyakatweyungako tukwanirizaako mu ngeri enjawulo webale okutweyungako olunaku olwaleero naye nkusaba omulundi obuddako okeera kubanga puroguramu yaffe ebeerawo okutandikira ddala kuva ssaawa 1 zennyini ez'akawungeezi nga gye tugamba Sande akawungeezi naye ate nga Mande eruma. Kakati mu mbeera efaanako bwetyo otusanze ng'ekibuuzo ekisooka tukimaze naye tugenda okuyingira mu kibuuzo kyaffe ekyokubiri. Musumba omulabi waffe yatubuuzizza ekibuuzo ng'agamba bw'ati nti bw'aba Yesu yafa ku Friday olw'eggulo tukayita akawungeezi n'azuukira ku Sande ku makya
otyo lwaki bayibuli ebala ennaku 3 ate ng'olunaku lulimu essaawa 24 afudde Friday kawungeezi ssaawa kigambibwa azaali mu 9 yes n'aziikibwa n'abeerayo mu sabbiiti then Sunday ku makya ennyo n'azuukira bayibuli ebibaza etya essebo neyanze ekibuuzo ekyo kakati nnyabo ne munnaffe atulaba Yesu Kristo tabuusabuusa oba talimba ajuliza mu kitabo kya Matayo essula 12 olunyiriri lwa 40 ng'ayogera ku kubeera kwe ng'afa n'okubeera ng'ali mu ttaka. Matayo 12 bwe bamusaba akabonero Abayudaaya alina ebigambo by'ayogera 12 Matayo agamba atya? Agamba bati otyo kubanga Yona bwe yamala ennaku 3 emisana n'ekiro mu lubuto lwa lukwata otyo bw'atyo n'omwana w'omuntu bw'alimala ennaku 3 emisana n'ekiro mu mutima gw'ettaka. Weebale nnyo weebalire ddala. Ekisooka Yesu yabyogedde. Yesu talimba nnaku 3 ayogera nti wajja kubeerawo ekiro n'emisana. Ekibuuzo Yesu Kristo bwe yafa waliwo ekiro kye yayitamu nga mufu oba yafa kiro kyokka n'azuukira ekiro ekyo? Ekyo kikulu okwebuuza. Bw'aba ayogera tayogera nti nno ngenda kufa ku makya ssaawa bweziti oba kawungeezi ssaawa bweziti mmale olunaku ssaawa 24. Kyayogera kye kino nti ngenda kubeera ng'ennaku 3 zonna nzikwatako mulimu n'ekiro. Era bw'onaddayo n'osoma mu kitabo kino ekya Luka essula ya 23 n'otandikira ku lunyiriri lwa 20 olwa5 n'osoma 5 n'omalako olwa5 ogenda kulaba olwa5 ddwo lugamba nti it was Friday. Luka bw'oba osoma eya Lungereza ye ejja kugamba good news nti it was Friday and the Sabbath was about to begin. Luka 23 ongambye ntandike ku lunyiriri ki? Oyinza okutandika ku lwa 24. Yesu Kristo olunaku olwo lwaki tulwogerako nga tonaba kujja kutandika kusoma. Olunaku olwo tulumanyi luyitibwa Good Friday. Bannaffe Abakatoliki tebalya na nnyama. Tasobola genda kulya nnyama n'awoomerwa ennyama nga Mukama waffe ali ku musaalaba. Mazima. Ateekeddwa kubeera ng'ali mu remorse nga kwegamba naye alumirizibwa olw'ekibi. Anakuwala Mukama waffe ali ku musaalaba gw'oli mu kugula nnyama olya owoomerwa osolobeza. Ate ng'oli afa ali namukufiiririra ggwe. Afiiririra ggwe. Kyebaga nti olunaku olwo it was Friday lunaku lwakola ki? Lwakunakuwala Good Friday. Kakati awo tuba tutandikira yo Bible egamba ddala lwali lunaku lwa Friday. Ongambye 23 tutandikira wano olwa 24. Era Abayudaaya bo baluyita lwakuteekateeka. Lugamba lutyawo 24 agambye Piraato n'asalawo ebigambo bye beegayiridde. 23 Luka 23 Luka 23 olunyiriri olwa5 sorry 5 sasa 24 kale kale lwali lunaku lwa kuteekateeka sabbiiti ng'eneebaako enkya otyo n'abakazi be yava nabo e Galiraaya ne bamugoberera ne balaba entaana n'omulambo bwe gwateekebwa. Genda maaso ne bakomawo ne bategeka ebyakaloosa n'amafuta ag'omugavu. Kubanga sabbiiti egenda kubaawo nkya. Genda maaso ne ku lunaku olwa sabbiiti ne bawummula ng'etteeka bwe liri. Kati ezo ennaku ziri bbiri. Lusooka lubadde lwa Friday lwakuteekateeka, olwo lwa Saturday lwakuwummula. Genda mu maaso owulira ate bw'agamba okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lw'omusanvu. Luka 24 olunyiriri olusooka. Awo ku lunaku olubereberye ku nnaku omusanvu mu matulutulu enkya ne bajja ku ntaana ne baleeta ebyakaloosa bye baategeka. Ne balaba ejjinja nga liringisibwa okuva ku ntaana. Ne bayingiramu ne basanga omulambo gwa Mukama waffe Yesu. Ne batasanga
kanziremu olunyiriri lwokusatu ne bayingiramu ne batasanga omulambo gwa mukama waffe Yesu otyo awo lwatuuka bwe baali basamaaliridde olw'ekyo laba abantu babiri ne bayimirira we bali nga bambadde engoye ezimasaamasa awo bwe baali batidde nga bakutamya amaaso gaabwe ne babagamba nti kiki ekibanoonyesa omulamu mu bafu otyo taliiwo wano naye azuukidde otyo mujjukire bwe yayogera nammwe ng'akyali mu Galiraaya ng'agamba nti kigwanira omwana w'omuntu okuweebwayo mu mikono gy'abantu abalina ebibi n'okukomererwa ne ku lunaku olwokusatu okuzuukira azzeemu n'akikakasa oluyo olw'omusanvu ne ku lunaku olwokusatu okuzuukira njagala kubuuza kibuuzo singa omuntu afa ku lunaku olwa Friday saawa 11 awuliriza n'eddakiika tugeze 10 saawa 11 n'eddakiika 10 ku Friday nekiwandiikibwa mu likodi bwe baba boogera ku lunaku lwe yafaako nga batadde ne mu bibuuzo oteekawo ku Saturday essaawa 10 n'eddakiika 7 oba oddiramu ddala ekifo mu lunaku mwe yafiira abakuza amazaalibwa agaabwe bagakuliza mu biseera byennyini mwe bazaalirirwa oba nga kitegeeza nti obudde n'olunaku kiweebwa omukisa okubeera ng'olunaku olwo lwonna lwe lunaku olutuufu tosobola gamba nti nze nazaaliwe ennaku z'omwezi nga 10 ne kaakati ngenda kuseseetula kubanga waali wabulayo essaawa emu okuwera okuyingira mu lunaku olulala kaakati ngenda kuyingira mulala okyali mu luno kyeŋŋamba nti ne bw'obanga omwaka wazaalibwanga omwaka ennaku z'omwezi nga 31 Desemba saawa ng'obulayo essaawa emu okuyingira mu mwaka omulala tetukubalira mwaka guli era tusigala tukubalira mwaka omukadde guno guli oba tonna baguyingira era toyinza kugamba nti omuntu bw'afa nga wakyabulayo essaawa oba nga wabulayo olunaku lumu ayingire mu mwaka ogujja ate tulanga nti yafudde mwaka mupya nedda tubala mwaka mukadde kubanga mwe yakoledde ekikolwa ekyo kati Yesu Kristo tubala olunaku lwe yafiirako nti teyafiira ku lunaku lwa Saturday yafiira ku lunaku lwaki lwa Friday kyeva egamba nti luno lunaku lulamba era erubala nti lwali lulamba kubanga lwe lunaku lwe yakola ki lwe yafiirako era kiri ku likodi kyova olabanga nabana abagamba nti tujja kulya nnyama bandi badde baga nti engeri gye yafanga obudde butambudde essaawa 9 kati olunaku olwo luba lufudde katutandike ku Saturday lwaki balukuza lwa nsonga nti lwe lunaku era kwe yakola ki kwe yafiira ekitegeeza nti ensi ekimanyi kiri mu likodi kiri mu history kiri mu byafaayo nti yafa ku lunaku lwa Friday essaawa 9 ate no agenda n'okutuuka okufa nga abonyeebonye baamuyisa mu kiro nga bamubonyabonya kati Friday ebyamubaako byonna bikomekerezebwa wano mu kufa tekitegeeza nti lwafudde olwo kwegamba n'essaawa zennyini bwafiiridde eno emabega tukibala kubanga kyatandikira eno emabega kiro kyonna yayita mu kusaba entuyo ne zibeera nga zifuuka omusaayi musunga kyogereko kubanga bw'abanga atandikira mu lusuku gy'atandika okuwulira obuzito bw'omusalaba gwe yeetisse n'akaaba amaziga n'entuuye z'omusaayi olwedde ye yali atandise okufa kubanga mu kiseera ekyo yalabira ddala nga Katonda amuleseewo kubanga ekimutta ekyali kimumenya kwe kubeera nti ayawukanyiziddwa ne kitaawe kati olwedde obuyawukana ne Katonda okuba kufa embeera yalimbi kati wano n'atuukiriza kino n'afa ku lunaku lwa Friday kati ekiro kijjamu kyava agamba nti emisana ate n'ekiki tekitegeeza nti olunaku bwe lumala okugenda misana nakawungezi si kyabala agamba ekiro kino ekigenda okuyitawo ku Saturday kubanga Friday bw'amala okuziba ekiro ekyo kijja Bayibuli egamba nti n'awummula era Friday bweggwako n'awummula mu Sabbiiti teyamanya kigenda mu maaso n'awummula ku lunaku lwa Sabbiiti n'awummula mutima gw'ettaka
ne bukya. Okay. Friday ne bukya, Saturday kyengamba ne buziba, Saturday ne bukya, emisana sabiti neeyitawo, Sunday nazookera. Sunday netandika kawungeezi, olunayingira mu lunaku oluki? Olwokusatu. Bayibuli egamba nti azuukira mu matulutulu. Okay. Tazuukira ssaawa 6 ku Sunday. Oba ssaawa 2 ez'ekawungeezi. Azuukira eno bano bagenda okujja matulutulu nga wuno akoze eki? Azuukidde. Azuukira ate mu lunaku lulala tazuukira mu Sabbiiti. Kati Bayibuli egamba nti yafa Friday lunaku lusooka n'abeera mu ttaka ku lunaku lwa Saturday lwakubiri, olunaku olwokusatu n'abeera ng'azuukira lunaku lwa Sunday olusooka. Kaakati ate waliwo n'obunnabbi obulala. Amaliriza emirimu gy'obulokozi ku lunaku olw'omukaaga. Amaliriza emirimu gy'obutonzi. Sooka owulire obunnabbi obulala. Amaliriza emirimu gy'obutonzi Katonda yatonda eggulu n'ensi ku lunaku lwa mukaaga. N'awummula ku lw'omusanvu. Eri mu lubeerera gye ŋŋamba. Amaliriza emirimu gy'okulokola ensi eno ku lunaku lwa mukaaga. Ku lunaku olw'omusanvu n'awummula n'atandika emirimu abantu balokolebwe ku lunaku olusooka era mu wiiki. N'avaayo ng'omulokozi waki? Weebuuze lwaki teyafa ku Tuesday n'azuukirira ku Friday? Lwaki teyafa ku Monday n'azuukira ku Thursday? Kubanga nnaku 3 yandibadde afa ku Monday ne bamuziika Tuesday, Wednesday n'azuukira. Oba n'afa ku Tuesday n'abeerayo Wednesday n'azuukira ku Thursday. Oba lwaki afa Friday ku lunaku olukomererayo n'abeera mu ntaana ku lunaku olwa Sabbiiti n'azuukira ku lwa Monday? Obutonzi n'obulokozi bikwatagana. Katonda yatonda buli kintu nga kiina bwe kitambula, nga bw'olaba nti nno nga olujegere bwe tutambulira ku nanga bagita nanga oba ku fuluweero bagita mu Luganda bagifuula lufuluweero. Egyegaali oyinza obutabimanya bulungi, naye katugeze nti buli kintu kiina bwe kitambula. Obulokozi butandika ku lunaku lwa Friday ng'amaliriza byonna ebyensi eno, n'awummula ku lunaku lwa Saturday n'atandika olwa Sunday ng'era bwe yamaliriza okutonda ensi ku lunaku lwaki? Olwa Friday n'amaliriza wali. Kati awe wali enjawulo. Nkino omusumba kyentegedde, Katonda addamu okutonda obujja. Kubanga bw'ova mu kutonda okubereberye kwe yatonda physical, kati mu spiritual ayingira mu spiritual y'okututonda obujja, atutungira obulokozi, atungira ku pattern yennyini gye yakola mu lubereberye. Era bw'otakikkiriza kuyingira mu Sabbiiti n'otandika olunaku olusooka obutonzi oba obuwakanya oba owakanya n'obulokozi Katonda bwe yatukolera. Kati Sabbiiti si kintu kyakuzannyirako. Kyetuva tubeera ababa emirundi ebiri. Yatutonda tuli babe mu butonzi, n'atugula mu kuyuwa omusaayi ne mu kununulibwa, n'addamu n'atugula buto. Kyova olabanga ekyo njagadde n'omulabi waffe nakyakitegeere nti ezo ennaku zaali ziteekeddwa okubeera bwe zityo, kubanga yali ali mu kukola nga kiringa fotokopi ya kiri kye yasooka nti nga bwe mwagenda ne mubula kaakati ate mbalokola era nkolera ddala ekyo. Bayibuli kyagamba Adamu, kubanga owokubiri Adamu yasooka we byamulema, kyava gira mu kifaananyi kya Adamu atuukirize obutonzi buliwo oli we yaseererera, atulokoleyo mu eyo gye twaseerera ng'atutonda buto. Weebalire ddala. Adamu yasooka yalemererwa, bw'amala okutondebwa n'awummula, kubanga Adamu bw'amala okutondebwa yatondebwa ku lunaku lwa mukaaga Friday. Ekisooka bwe kiti Adamu atandikira mu kuwummula. Bw'amala okumanya obuwummuzi buno ng'amanya nti aserebulatinga byonna Katonda byakoze, atandika ku lwa Sunday kutandika naye bulamu bubwe. Kaakati ate Adamu era namba 2 ye naye bw'amaliriza emirimu egy'obutonzi gyonna, egy'obulokozi n'atutungira obulokozi, abumaliriza obutunga ku lunaku lwa Friday, n'agamba nti wemaliriza mpummula nammwe muwummule mutandika ate okutambya mu mwoyo ku lunaku olusooka muki? Kati ate bw'omugamba nti ate otankanyaawo oba oli ku bibyo nga ggwe ennyabo.
tweyanza nnyo Musumba otugudde amaaso kale omulabi waffe bw'atyo wabuuziza nti ensonga eyo y'okubuuza ennaku Katonda affe atugirayo ekifaananyi kubanga ye bw'abanga ye mutonzi w'ennaku ziri ezaasooka ne buba eggulo ne buba enkya ye yakiwa obudde kakati bw'ajja n'eno n'atugamba nnaku 3 fate tetulina ngeri ki gye tutandika kubuusabuusa kubanga ze ennaku tekiri okusinza ku Musumba nga bannyonnyodde tekiri 24 hours nti ye ze yali agoba naye yali ayagala okugwa mu pattern y'obutonzi wali ngera bw'akinnyonnyodde mu pattern ekiseera kyennyini we yatondera omuntu okumubumba ku Friday ayingire mu kuwummula ate asobole okutandika obuweereza obujja obw'omuntu omujja azuukidde ng'ekibi tekikyamuyinako buyinza ndowooza tubale ennaku ezo nga Mukama waffe era naye bwe yazitubalira tuleme kugwa mu nnaku zakwagala 24 hours ozaagaza kiye naye bw'abanga Mukama waffe agambye nti ennaku 3 mu 5 kubanga era ne we yali agamba Yerusaalemi nga bakyewaanira mu Musumba ojjukira bali bakyewaaniramu era Yerusaalemi ekibuga ekitukuvu yeekaalu ya Katonda entukuvu n'abagamba nnaku ezo temugenda kulaba jjinja lirisigala ku linnaali ekyo nakyo kirinamu obunnabbi ng'era Yesu bwe yakijjamu naye nga yali ategeeza ye nga ye yeekaalu enkulu yali yakumenyebwa ataddemu agizimbe kituufu tweyanziza nnyo tweyanzeege Musumba tukoze bulungi amiina essebo naye eddakiika zaffe Musumba olowooza tuyinza okubaayo ekibuuzo ekirala kye tubuuza ndwaki zigenze zinaatumala tulinamu eddakiika zaffe ziizo ziringa 3-4 zinaatumala ziringa 3 kiziyinza obutasoboka naye twebaza Katonda tulyoke twebaza Katonda olw'okuba nti nno puroguramu eno nange nnyumidde essebo nti waliwo ebintu by'ofumiitirizaako ne weewuunya enkola ya Katonda ekigambo kya Katonda kibeera kijja kyova olabanga kyogerwa nti kitala bwe kiba kisala kibeera n'enzidda 2 bwe kiba kisala ate luno oludda olutasala luba lutunuulidde ggwe nga kitegeeza nti bw'oba otema nga tomanyi bulungi kukozesa kitala kiyinza okukusala naawe nga kitegeeza nti ekigambo kya Katonda nga bwe kirina enzidda 2 endagaano empya n'enkadde tekola bukozi eri naye nange ekola ki enkolako kino kitegeeza nti gwe ategedde obulungi Katonda ekigambo kyo oba ekigambo kye kiri mu kukugamba nti kolera ddala ekituufu wadde n'omulala naye kiba kimugamba okukola ki ekituufu so twagala okwebaza Katonda lwaki obanga agamba nti kola byoyogera kubanga naawe bw'obanga oyagala okubuulirira oli kitegeeza nawe beera nga kyogamba oli naawe kyoli era nga kyokola kinzizizzaayo okuddamu okulowooza ku sabbiiti sabbiiti eno Katonda ayagala nnyo tweyongera ogitegeera lwaki kubanga ye climax ye ntikko ey'obutonzi ate era ye ntikko y'obuki y'obulokozi era buli lwe ŋŋenda n'ensinza Katonda nga bwe natondebwa okuva mu jjajjange Adamu eyasooka mba ndi mu kwebaza Katonda nti ebintu byonna byenkozesezza okuyita mu wiiki ebintu byonna byendabye okuyita mu wiiki ebintu byonna byempulidde okuyita mu wiiki byonna Katonda ebikola okuyita mu wiiki mu nnaku 6 kati nga bwe mbikozesezza olunaku olw'omusanvu nzize kukola ki kwebaza na kuwummula Mukama weebale naye ate bw'ovudde eyo mu Adamu eyasooka Adamu owookubiri ye Yesu Kristo bwe mmaliza okuyita mu nsi ey'omwoyo mulimu ebisoomooza mulimu okunyigirizibwa mulimu okutambula nga Katonda yakuyambako wano nawali n'okunyoomebwa n'okwegamba ebintu si byangu bwe mmaliriza wawo nzijja kwebaza mu nsi oba mu bulamu obw'omwoyo nti Mukama weebala okumpa obulokozi kubanga wabutegeka okuyita mu bulamu bwe ennaku 6 ne bubanga bujjudde musera olunaku olw'omusanvu n'owummula nange nzize kukola ki kwebaza nti weebale kumpa bulokozi era sabbiiti kabonero ka bununuzi sabbiiti kabonero ka bulokozi sabbiiti kabonero akalaga nti nno Katonda ayagala kunzijja mu nsi eno enkadde antwale mu nsi enki ensuubize nga kitegeeza nti buli lwe njimenya mba neegaana ensi empya
buli lwenjimenya mba neegaana obulokozi Katonda bwe yakola mu nnaku 6 kitalo era omuntu eyeeyita omulokole nga Sabbiiti ogimenya olina ebintu emikisa gye weesalako egitagenda kubeerawo wadde oyagala otya kubanga bw'atyo bwe yagamba nti kino bwe munaakikola munaaba mujulira nti nze munjagala so mufunze maama nga bwe nkidowoozezzaako kyaga kitegeeza ntulaba nti munaaye simanyi oba Sabbiiti ogimanyi Sabbiiti Bayibuli egamba ebeerawo ku lunaku lwa Friday. It was Friday. Kwa lunaku lwa kuteekateeka Sabbiiti ng'enaabeerawo nkya Friday bw'ebanga yevaako ne bateekateeka Sabbiiti n'ebeerawo nkya automatically ebeera Saturday. Bw'onaagenda mu byafaayo bw'onaasoma Bayibuli tewali weegenda kugambya nti Sabbiiti yakyuka n'eva ku Saturday n'egenda ku Sunday n'egenda ku lunaku olulala wuwa Saturday lunaku lwa Katonda lwe yeeroboza Sabbiiti era teyalukolerako mulimu mu butonzi ne mu bununuzi. Ani atakola Katonda yennyini naawummula bw'aba ye yawummula atakoowa bw'aba ye yawummula atakoowa era kyewuunyisa gwakola naawukoowa kiki ekikugaana okuwummula amazima olaba abantu tebalina kiwummulo mu mitima kubanga bakola ne batawummula mu lunaku lutuufu ne bawummulira awalala kaakati kibeera kuzaala wange abavubuka bwe bagambye Katonda yagambye nti wano bw'owummulira ate gwe n'owummula ku lunaku olulala kati owummulira ku lunaku olulala ate n'otalufuniramu mikisa gya Mukama Katonda gye yakwagaliza ekiringa ng'okugamba mbu nno wazaalibwa ennaku z'omwezi bwe ziti n'ocelebrating oba ne bakucelebratingira okuzaalibwako mu lunaku olulala bakugamba embaga yegenda kubeerawo ku lunaku lwa Sande ennaku z'omwezi bwe ziti gwe n'okera ku Mande nojja n'ebimuli n'ebintu ng'ate embaga yabaddewo ggulu kwegamba obeerako yateekeddwa naye omugole tewalabisiiko nebagamba nti banne kiki kino mu bufunze tuleme kwebuzaabuza ne Setaani yakikola omanyi lwaki kubanga ne mukusookera bw'atyo bwe yawutaaza Adamu ne Kaawa kati awo twesalirawo tosobola okukola bye twagala n'ebino ebintu bye tulimu si byaffe tetwebeezaawo waliwo nannyini biyo ye Katonda tuteekeddwa kutambulira nga ye bw'akola ki bw'ayagala ekigambo bwe kigamba so njagala kwebaza Katonda puroguramu Mukama abawa omukisa era nzikiza nti katutambule era webale kubuuza kibuuzo ekyo ddayo okyetegereze naawe kijja kukuyamba kubanga nange kinyambye bwe mbadde nkinyonyola wano. Amiina tweyanza nnyo Musumba tweyanzeego obudde bw'otuwadde okutuddiramu ebibuuzo byaffe ebikoze olunaku abalabi baffe abatuweereza ebibuuzo ebyo tweyanzizza mutukoledde olunaku olulungi byakuyiga birungi ate byensaba nti tokoma wano genda mu maaso ng'obyebuuliriramu kubanga awo enjawulo Sitaani gyatuteerawo ebeera ntono nnyo we tuseerera ne tulemererwa naye kaddayo bere nga weetegereza ensonga ezo ate osome kanyiriri olabe nga ddala oyingira mu kutegeera okwannamaddala kuba ne Mwoyo Omutukuvu waali okutuluŋŋamya naye teweerabiranga bulijjo okuyingira mu kiwummulo ekifaananyi ekituufu Kristo kye yatuggyirayo eky'obutonzi n'obulokozi ye kiwummulo kyaffe kati buli amukkiriza yatuwa obuyinza okufuuka abaana mu bwakabaka wetwalira omukisa ogw'okufuuka omwana mu bwakabaka bwa Katonda ng'omukkiriza ng'okola nga bw'asimye nagala n'alabira mukoze okumanya nti munjagala kwe kulaba nti mukoze bye mbalagira kale ddayo naye weebuuze Yesu yagamba ki kikyalagira ki ekigambo kye kigamba yensonga lwaki puroguramu eno weeri okutumulisiza okutukubira ettaala tulabe ebituufu ebirabika ng'ebyekwese ebyebuzibwa webale mulabi waffe akaseera k'otuwadde kaakano okubeera naffe mu puroguramu eno ey'olwaleero ebadde nnyuvu kansubire nti naawe olina kye weetwaliddemu Musumba waffe mu ddakiika ng'emu obaziizo baako b'otumirako ssimu njagala kutumira bannakikajjo Kikajjo disitulikiti njagala kutumira abakadde b'amakanisa njagala kutumira abadinkoni tuli mu kiseera kya kubuulira njiri firasisi zigenda mu maaso bakyala bamaliriza abaana batandika ati tugenda kubeerera n'enteekateeka ya stewardship njagala kukubiriza abakristaayo mwenna kwenyigira mu nteekateeka n'ekisinga byonna tubeere bantu abanoonya okukola ekyo oba abadduka okutuuka awawakanirwa nga Pawulo bw'agamba nakusembyayo mukyala wange mukyala Margaret Kimbugwe nsaba Mukama amuwe omukisa era nzikiriza nti ffenna tunoonya kimu kyakutuuka awawakanirwa
Amina. Era nsaba Mukama atuwe amaanyi okuwangula ensi eno. Amina. Nawe nnyini ali wano okutumirako. Neyanzanye Musumba neyanze. Kutuchaza programu eno. Amina. Nange njagala okutumirako mikwano gyange. Mukyala Lubayiza Joyce nkwagala nnyo mukwano gwange webale buweereza bw'okola ku Uganda Union. Njagala okutumirako mukyala Kanyana Florence nawe nkutumiddeko mukwano n'abala mikwano gyange naye siyinza kwerabira butatumira Musumba Ivan Ssebaggala. Ssebo yonna gy'oli obuweereza bwo Mukama abuwa omukisa ate era byonna by'onookola abiteekeko omukisa gwe biraba omukisa olw'okugaziya obuweereza bwo ssebo n'okulaba nga tugaziya obwakabaka bwa Katonda. Famire yo nayo tugitumiddeko mu ngeri enjawulo mukyala Ruth Ssebaggala weebale okutulabirira omusumba waffe oyo Mukama abawa omukisa n'abaana. Mwenna abaagalwa mbatumirako abalaba programu eno gye musinzira bali okumpi n'ewala bali mu Uganda abajja emitala w'amayanja yonna gye muli abatuweereza comments zammwe ku YouTube tuziraba mwebale nnyo mutukola bulungi nnyo abali ku mikutu gyaffe Avento yonna gye tuli tweyanziza nnyo tweyanzeege okutufuula kye tuli naye nga tulowooza naffe tulina omuwendo munene gwe tugasse ku bulamu bwammwe Mukama atuweere wamu omukisa katugalewo programu yaffe n'okwebaza. Twebaze. Yes, Mukama Katonda nannyini buyinza kitaffe ataggwaawo tukwebaza olwa programu eno gye wateekateeka okubeera nga weeyongera okutubangula okubuyita mu kigambo kyo ng'abantu kitaffe tusiima busimira twebaza tusaba otusaasire tusobako ng'abantu bwe tulemererwa n'okukola ekyo ekituufu wadde nga tuyiga ne wabeerawo obunafu oba oli awo tusaba otuwa amaanyi n'okusinga ennyo mudduwa omuzaana w'abaddala wa programu eno ate era Katonda wange bangi programu eno giwa omukisa okweyongera okutegeerekeka okugisheyalinga n'abalala basobole okubeera nga bagigabanako era kitaffe bangi bakukkirize ekisinga byonna otuteeketeekera obwakabaka bwo ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Tweyanzanye Musumba bwete bwe tugenze mukwano gwaffe Mukama abatukuumire tusinkane nate Sande ejja ssaawa y'emu ekifo kye kimu Mukama abatukuumire. Amina. Thank you.